mwatuusa ku omukyala nzikiriza nane mumuyita kuba bisikirwa mumanyi yafunako olumu accident ne mukulu wange ne n'abaana ne bagijjamu oyo omukyala bisirikirwa ya kati saagala nnyo erinnya bwempulira bisirikirwa mpulira nnaku gamba Robin ya bubuuza Sebbaale ne Wile Mukaabi ate nga yazaala omukyala gwe olive omutuufu baasabbiri. Tusuubire nti nno results ezigenda ova mu bbaasa A ze zigenda ova mu bbaasa B bwekiri senga zijja nga zikontana awabeerawo ekikyalo nga baddamu bassebo ne banywa mugamba mutya abali Kachumbari TV kansubire bitambulira ddala bulungi nnyo gwe wenna atweyunzeeko nkugamba bugambi nga gwe mulundi gwo gusoso tulaba asubscribing ebintu birambye ddala bulungi nnyo ate gwe tuba tutambula naawe kugamba kyokola kyamaanyi nnyo ampeereza ka message awo ate ombuulire kiki tuba tuzzaako okuleeta wano mu ntebe eno enjeru kakati olunaku olwaleero ndowooza mwabitegeddeko nti results ezavudde mu DNA zafulumye weewaawo tezinnaba kusomebwa kakati omukulu gwendi naye y'omu ku babibaddemu byonna ndowooza muzze mulaba ebbanga ddene nnyo mbadde muleeta era nammwe mwongedde okumwagala abantu boogedde okwagala Nnende bagamba Nnende ejju bantu balamu babiyita batya ogamba otya neyagala sirina taabu kasembeze wano manyi eddoboozi lyo neyagala sirina taabu. Abantu tetugenda kulwawo nnyo tetugenda kuddayo nnyo eri mabega kale tujja kukonayo naye si nnyo naye tuwuliddeko nti nno results zikomyewo kituufu results nazitegedde ku lwakiro tezikomyewo naye tusalawo engeri minisita gyali akyali kyankwanze ate nga balina zaaloketinga minisita Balamu Honorable etusalawo tube Lwakuna tugenda beeraawo enaggulu ebangambye nteeketeeke tenti abantu bebanaatuula abantu aba bulijjo oba abaana ne bamaama baabwe kitegeeza buli mwana asabiddwa okujja ne maama we ku lunaku olwo wagenda ozibula ekituufu naye abaana abeere bagumu lwe Lwokuna buli kimu kiryoke. Lwaki ogumya abaana? Nti omwana yenna olina okumanya gy'oba ozaalibwa singa okubeera ng'oli mwana wa bakiyita bata bweboolereze ne kati wano oba otegedde ekituufu baba tebakyaggabawo obugabi wabula oba okoze eki oba ogumidde abaana adde bambi bannuma abaana bali mu bbanga babagoba babakola ki n'ekituufu kyakoze ki kyawedde. So kati abaana baali bameka abatuufu bemwakiriza? Abaana baali 25. Okay. Mu kusuubirako nteekateeka ki mukadde ako kuba olunaku olugenda beera lwa ntiisa nnyo abaana abagenda ozuulwa nti nno si bafamire? Abaana abagenda ozuulwa nti si bafamire basigala baana bakafeero. Era omanyi ekintu ekizibu nno kankibawuye omuntu ng'okuze naye kiruma okera ku makya noyawukana naye kiringa kera ku makya nempasa omukazi simumanyi sizaalibwa naye naye ne mufuuka famire ate ne muba ba mikwano n'okusinga gy'azaalibwa. Kati waliwo abaana abamu nga bali friendly ne bannaabwe era mbasa abaana naye nze kyensaba tewali bwe bagenda kuboola kyekyuma tekigenda kusuula nedda tutandika kale enekeesi nga kizze era bagenda sigala baana baabwe mu bufunze bekigenda okusuula oba omusayi gwe baasudde babeere bagumu ogenda sigala obayita baana era nja sigala nga bwe tubadde. Abaana abagenda because wabaddewo omwana abantu mu comments nga bagamba nti nno waliwo omwana bwe mutalima kambugu ng'abantu bagamba senga kizuulwa nti nno omusaayi ate wa famire that is Swazi senga azuulwa nti nno wakafeero ogenda kukwatagana naye mwotya era mugenda tambuza mutya ensonga? Kati kankuulire muganda wange omuzadde asigala muzadde abanga mukulembeze agonjoola mwana byabadde ayonoonye n'abitereeza ekika nekitereera. Kati nze sijja kulimba nakuzibwa
Kibula ebintu bya mukadde wange byonna bye yaleka taata wange byonna weebiri. Situndangako kintu n'ekyo n'ekimu. Aye ali mugagga, musajja mugagga nnyo nnyo nnyo. Kati ndi musajja mukulembeze, nina kutereeza bye boonoonye bidde emikono emituufu n'okulonda akakiiko akagenda okutambuza ebintu by'omuki bya mugenzi. Akakiiko ako nga be baana. Abaana bennyini mugenda balondamu akakiiko. Akakiiko kwa ne gavumenti eyagala bakolerawo kasako. Gavumenti abaana b'ekafeero egenda bakolerawo kasako. Inamu kasako babola bino ebya PDM. Kati Mzee Museveni yagambye lwaki ngabidde abantu bangi ssente besalinaako kakwate. Abamu tebalina kye bangasa naye ate ono yali angasa kinene. Kati lwaki sikwatayo kasente nenteeka mu ssako mu baana bano nabo ne baba n'ekyokukola nga skills kulunda ettaka eryo ne bafunirako ekyokukola. Batereko project. Nze eyagula empewo eyagula ettaka eryo simanyi kye yali alowooza n'alema nakubuuliriza. Eyaligula yagula mpewo. Yagula mpewo mu mateeka. Era buli kimu bayidawo ekiri buli kimu abaana kye baatunda. Eki kyegambye enda kutereeza. Buli mwana kintu kye yatunda eyakigula yagula mpewo. Kubanga okuggyako ebintu ebikalu ngezenga ebyuma, waliwo ebyuma mukulu Mavini yali abanja mukulu wange. Mavini wa Mavini Hotel gwe bayimbako. Yali mpaji nene nnyo ku mukulu wange. Bayidayo Mavini ye kumpi atukuzizza. Era tumutwala nga taata. Ebyo tetubibala. Ebyuma yabitwala temubibala. Yali abanja ssente nnyingi. Naye ebintu ebikalu, ttaka, ebintu ebitasitulwa nti nnyumba, ttaka, ebyo bigenda kukomawo. Musajja yagula ennyumba y'e Kajjansi baŋŋamba w'amaanyi awe Mmengo anagikomyawo. Okuba ow'amaanyi si kyekikulu. Bino ebintu Lukwago singa tali mukomera kati kitegedde. Okuba ow'amaanyi si ekintu ekikulu. Ekikulu oli mu mateeka. Era nga bwe twakute ne tugenda mu kyalo ne Ssekiiti tetugenda okukwata ekkubo tugenda e Kajjansi. Ne Security era mu mateeka. Abali mu nju bagifulumya. Kumugyamu teeka bintu wabweru tujja biwandiika kwa tujja bisitula. Bakoti berife bajja okubitereka. Nyini byo wanaaba abyagala ajja sasaba baberifu bamuwa ebintu bye. Mumanyi kati agirimu? Ssejjengo. Nkulu Ssejjengo ekirungi amumanyi. Mwogera? Tetwogera kwabwe yali agula ennyumba teyajja kuneebuusaako. Mr. Ssejjengo wagula mpewo. Nze si kyekyo ekituufu kye nina okwogera. Mulimu yali atadde mukyala we namba 2 ne bambira omukyala bangambye yeraliikiridde abuuza banneiba ki ekiddako. Bulijjo kigenda beera nvaamu gende ewa. Kigenda beera mu mateeka naye yennyini agamanyi. So ku bigambibwa nti nno ate waliwo abaana abajja oluvannyuma nga mumaze ogira omusaayi nabo mwabajjako? Bonna teri mwana gwe batajjeeko omusaayi. Buli mwana bamuggyeko omusaayi. Kati olina wogambye nti nno Mwami Museveni yagambye olaba ayamba abatamanyikiddwa oba abantu abazze obuzi naye ate ono gwe yali amanyi. Kati abaana mu komenti bagenda gamba yamuteekako ettaffaali. Agenda yamumanya atya era baalina kakwate ki? Ng'ovudde ne Kafeero kitanga nzaala. Taata wa Kafeero. Taata wa Kafeero yakolako ne muzeeyi mu UPC. Kati ate ne mutabani we n'aweereza ani Museveni yali campaign manager we Buyukwe. Mu 1900 mmeka? Si 1900 gwe buuza mu 2000.
Kwa waliwo akaluka 216 awo tali yali akyalo. Era esenga akyalo senga MP webuyo. Yalekako tafaali ate n'ekirala n'ettafaali ddene lyatadde ku ggwanga ku music industry ya Uganda kituufu ya Uganda ng'ovudde nti yali aweereza President Museveni ate yali yaweereza n'eggwanga tafaali ddene lyatadde ku ggwanga. Process eno mubaddemu abantu bangi nnyo abagyogerako naddala omukyala abisirikirwa ne Papa Misa kyavayo n'akyogerako n'abayimbi ab'enjawulo mutambuddeko ko ne ku bayimbi abali minywanyiibwe okutuuka process eno webali. Muganda wange sijja kulimba sirina nagwe nnenya mu kintu kino naddala Papa Message talina kyatamanyi era namugambako ku zino ensonga nga nende nange nina ebizibu mu kika kyaffe ndi musika naye kati tuwera 5 tajja kukwata kkubo naye ebyewaabwe bikyamuzunza alumbe byatakola ki byatamanyiiko. Jjukira buli problemu ejja ab'ekika bye bakifeesinga ab'emikwano bakoma mu kuziika ne biggwa ng'omukwano asobola okumanya gwe omuntu nga wali mulamu mu bufu bisigadde naye alina ebizibu bye tebimukola ki tebimukwata. Kati alumirirwe nnyo ebiseera ebisinga family efeesinga problem kubanga yeeswala. Saawa zino papa waafuna obuzibu omwana we waafuna obuzibu Mesa kye yaswala nti Katende aliwaati nga bulaba kati banenya kamiyoni ng'omwana akola ebiki Abakasi ng'akola ebitali birungi ate ng'olaba kamiyoni abuulirira eggwanga kati naffe eno wekyatutuukako aba omwana wa Kafeero aba bwafalaabyakolo okitegeera kale banende bali kuki tebasobola kugamba bamesa ki bali kuki kitegedde ekintu ekyo kati famire yemu abaswala kati ne baswaze bakera ne batunda ebintu banende bali kuki mesa kitasobola vaya akyalenyinga eswazi kwata mwina abo kaki tabula amuyita buzi mwana gwe wakoze ekyo swaza famire kati kino ekintu navaayo ngaze nende nenkiyimiramu bakulu bange ne bangobeera Bannantongo ne Mugero nsaawo tusobole okukiguza kiveewo nakyo. Bisirikirwa abadde mukolokosi mulungi nnyo ku nsonga eno era takikkiriza era takyagalangako obudde buno mwatuuse kunzikiriziganya muyita kuba bisikirwa mumanyi yafunako olumu accident ne mukulu wange ne n'abaana ne bagijjamu oyo omukyala bisirikirwa kati saagala nnyo erinnya bwempulira bisirikirwa mpulira ennaku gamba Robin buuza Sebbaale ne Wile Mukaabi ate nga yazaala omukyala gwe olibe omutuufu ono avaayo si ye mutuufu nze tonyumiza oyo muyite Robin Namatovu abadde awaga bano abaana n'okutunda ye Robin Namatovu ate egyabisirikirwa baswazi tebadde tebasobola kukola bintu bya busiru ate waliwo ababaakinga ono gwe tulaba si ye bisirikirwa oyo ye Robin Namatovu mbuuzaani nkugamba eki gwe kati buuza Sebbaale ne Wile Mukaabi bwe bafuna accident abaye ne Kafeero mukyala ki bwe bajjamu n'abaana abafunye accident. Isa Mukaabi ankunoonya ne mwami Sebbaale enkunoonya ensonga eno ngitegeere bulungi nnyo so mwatuuse kunzikiriziganya n'oyo omukyala Robin Namatovu sirina budde bwe kubanga mufumbo ali mbufumbo ate n'ekyala buli obookera ku makya noyagalako omukazi tekitegeeza nti namwandu bakazi bangi b'oyagaddeko bw'onoofa nga avaayo ng'aleekaana bali ku byanfuna batandikirawo dde omusajja we yafa kuba Kafeero yafa talina mukazi waka era ab'emikwano be baamujjanjaba kati oyo Robin Namatovu yajjanga mukwano gwe omukyala yamujjanjaba omulala Gulwesi Maama Joan baaliwo ne lwaki oyo yali mu byekisiru ayogera ebyekisiru
tubali bazaala n'okuzaala. So Yesu azi obudde buno mulimu kuba nawulira nti abegako awo bagezaako n'okkubira abamu ku bantu amasimu batuuka ne bakkakkana era tusuubire nti nno results ezaakomyewo ziri authentic and legit. Results ezijja zengumya abaana ekijja kyonna kijja bakituufu era bagenda kufuna obwenkanya tebagikwateko kalulu tebakakwatemu balwanye naye era bibaawo balwanye oba twakozesa laboratory bbiri. So tusuubire nti nno results ziri mu baasa bbiri. Tusuubire nti nno results ezigenda ova mu baasa A ze zigenda ova mu baasa B bwekiri senga zijja nga zikontana awabeerawo ekikyaka nga baddamu lowooza mukitegedde bassebo ne bannyabo results si ziri mu baasa bbiri basoma bino nga basoma n'eno we bikontaganira omusaayi guddamu. Naye nze nsuubira abaana abeere bagumu tetubadde tulwana nabo kyebadde balinda basajja bato bakazi bato ebigezo bino mubitudde result zizze wanawa zikoleddwa wanawa zikoleddwa ku analytic laboratory y'Ewandegere ya gavumenti neya police forensics y'Enaggulu. Bassebo ne bannyaba ensonga zezo ndowooza musitegedde bulungi. So nga tuwumbawumba abaana bano oba abazadde b'abaana bano mubategekedde ki ng'oggyeko nti n'abaana bo bagenda beera ne ssako naye bazadde ababasomesezza okutuuka eno waggulu gye bali? Saawa zino tetuli ku bazadde, ekyo kyo nkyogera, tuli ku baana. Saawa zino tetuli ku baki kubanga bonna otandika abazadde nange nina omulimu ogwange nina maama wange kati tulina okutegekera abaana bo balabire baki abazzukulu bakadde baabwe. Mulina tegekera abaana balabirira abo. Kati wetukwata gavumenti wekwata ssente neteeka mu sako ey'abaana tugeze abaana tebali 25 mukama n'akireeta nga bonna weebali 25 ne babakwatira miliyoni tugeze ebiziba 2-3 omwana n'alunda enkoko omulala mbuzi omulala biki omulala n'alima ate seera baba balabira bazadde baabwe kubanga nze ngambanya abakyala bazaale omwana ye property yo ebizinensi yo kaddemu abakyala bazaale abakyala nze mbalaba nnyo ng'atuuse emyaka 3 bw'anoonya futures band nga talina mwana naye ng'abadde ayenjera mu baki mu basajja n'atuuka ku myaka 3 agamba ajja yajja bw'anoonya futures band mu abakyala funa omusajja kiri nti alina mulimu mukole teriyo mugagga ku nsi teriyo mugagga. Ebyo byogera lwakuba gw'oli mugagga. Obugagga bwo ekyo 10 ky'olina mu nsawo kyekikola ki kyekikumala. Ffe okuwasa abakazi omukazi akugattako kimagezi gakola ki bwe bugagga. Abasajja tebakyali mu owakula otya kubanga enkulayo agirabye alabye enkulayo ey'abantu abasukka mu 2 saawa zino aba yeetaaga angattako ki magezi tebakyali mu bitundu bya kyama abasajja era abasajja abakyaloza mu bitundu by'ekyama beebo bafeeriya afa ku mukazi ono angattako mukazi ono kiki kyagenda okungattako nina omulimu nenoonya mukazi alina ku maki ku magezi nti bwe naabeera naye alina kyagenda okukola ki nti bwe mba n'omulimu omukazi bwakira ku makya nangamba naye mukolaba otya onoonyeza miliyoni 1 oba 2 netukolayo ka bizinesi akanenkatula mukati yoyo omukazi naye ono alowooza nti n'ebitundu by'ekyama abo badibye bw'osanga bwe bwannakyeyombekedde ako nno kalowoozo
bw'osanga mbu anakyeyombekedde bw'osanga mabaala. Okay. Ekibuuzo kirala kye mbadde njagala okukubuuza nga tunaba kumaliriza y'ensonga ya twabaddeko ne mwami Aloysius Matovu. N'agamba nti nno bwe mwamala okuziikula omukulu yamuloosa. Simanyi ngeri gye yamuloosaamu naye yagamba yamugamba nti nno byonna babikoze naye babikole nga bwe baagala naye ekikulu bazzeewo omuti gwange. Ekirungi kinze yatema omuti. Nze kye nali nkola kulwa famire yani ya mukulu wange. Aye talina buyinza bunnumba kubanga nze ndi muganda we. Obuyinza bwalina okunnumba mu mirembe sikulagira. Okiwulira? Olagidde omuzimu ontwe. Nedda naye akimanyi. Alina ofeeto okunnumba nga ndagira ekitanga nzaala. Okiwulira? Kati yandekera ogwo omulimu mbonyeebonye n'omuki eyaleka bapikkerere bagamba nti baali mikwano ki be bamutuusiza ku kino kyonna n'okutunda ebiki kubanga teri kintu kyakafeero kitundiddwa wa Luganda kitundiddwa ba mikwano n'abeeyita bakazi be. Kati nze kye musaba gy'ali ampulira atugumbule buli yeeyita pikkerere nga yatunda ekintu kye atugumbule ne yeeyita mukazi we nga yali mu kutunda ekintu kye. Awo nja kukakasa nti ne Aloysius byayogera nti aloota biki nze ebirooto mbikiririzaamu. Naye ate si buli omuntu agenda okujja nti yaloose. Kitegedde? Nze mukulu wange we mumanyidde yaŋŋambanga ekintu kiri kimu ng'akyali mulamu amulamu nti nkoze mu bulumi ne mu nnaku. Ekisinze okunnuma mamange yandidde ku kikumi kyange yakola ki? Yafa. Oyo ne bwe yandikidde sandi munenyeza kwala kuyanzaala. Naye omuntu ajja okukwata kanga akabbi ajja kawulira era abantu abakikuttemu bafeeyirinze ne waba yali bulungi. Nina bemmanyi ng'akwata ku bintu by'omuntu abaali bamaneja bonna gwe noonyereza bafeeyirinze bali ku zero. Gwe kati tunuulira abaswazi bakera ku makya ne batunda ekajjansi ali bulungi musajja wattu. Simon abadde ku kyeyo yakola nti musajja wattu anoonya mulimu talina wadde n'olwataano. Nze kitange yaŋŋamba ekintu kiri kimu ekintu ky'otamanya value yaakyo yakigula toyina authority kukitunda wakiri kireke kife. Kiba abasajja b'edda babeeranga bagezi nti ewaabe emmoloka yazisikira ku jjajja agireka awo abaana ne bagizannyiramu. Ng'olowooza yali ategeeza ki kuba teyamanya bbeeyi yaki. Gwe tunuulira ebintu bye tulimu ffenna bye twewaanisa ffe bye tulimu abeefudde abasomye abataasoma baabikuuma tubisanze. Ffe abeefudde abasomye ate be tuyagira tubitunze mu tugula mmoloka na kucakaza abakyala ate tetuyina wadde n'ekikumi. Naye bali abasajja abeefula nti baasoma basobola okukuuma amataka n'ebiki n'ebibaaja ate ne batusomesa ate nga balina bagagga balina ssente. Kati nze nkuutira abazadde toweerera mwana nti asome abeere bulungi. Omwana muweerere ng'omusomesa n'okukola. Bw'onoomuweerera obuweereza agenda mmala okusoma atunuulire anoonye omulimu gubule kwa wamugaba bw'osoma oba buki bulungi. Agenda tunda gwe kyoleseewo agule emmoloka ate emmoloka ya bbeeyi. Emmoloka ogimeeteninga kintu kyabbe kisinga n'amaka. Emmoloka eriko girabirira kisinga n'amaka. Bwe wogikuba essumuzo nti ojja kampa emitwalo emeka buli lunaku obala omwezi sente mmeka.
nze oluusi waliwo abangamba nindi mooka naye mooka alina lwaki atambuza oluusi booda nti mba mmanyi kyembala. So kati ababadde beeroosa yandoosezza kino buli omu asigale n'ebirooto bye. Kaffe yakeera ku makya ng'afunye obutakkaanya ne taata n'agamba abaana b'enzadde bangi kyekijja kankole ekijja ki naye banfa balinteeka wano mu muti nfune ng'ekisiikirize ninnyeko ne ku muti kuno. Wabwe banna Kafeero yagamba nti mu lulima lwa musaayi gwange nti omuntu waafa si kusaanawo ng'abalala bwe balowooza. Omuntu waafa aba mubiri guno aba afuuse ekisiikirize buli owebaka kye tuloota okiwulira. Kati omuntu buli wabeerawo avamu eyo ennyumba ye n'ajjako ku muti gwe n'awummula okiwulira. Kuba bakomawo kiro emisana baba kuffe batutabalira nti oguddewo edduuka lyo kankwetere bakasitoma ng'olabirawo nga bakasitoma abaze nga tomanya muntu abakola ki abaleeta. Kati gyegyo emyoyo gisigala mu ffe bakadde baffe basigala batutambulirako tubeere buki. So kati omuti mugenda guzzaawo. Omuti tugenda guzzaawo naye ate jjukira era tegujja faanana nga guli kiwulira. Kati saawa zino ali mu kyangaale. Kino ekyomuzimbako ennyumba si ekintu ekikulu okiwulira. Kubanga omuntu ne bw'oba omutaddeawo ne bw'oba tomuzitaka naye nga kyeyali kisiikirize kimwafunira emirembe. Naye ne bw'omuteekako ekiyumba kisi yali akola ki ayagala. Ekikulu gwe lwaki ebijja bibeeramu emiti naye waffe eyo gyeguli. Emiti egyo gibeeramu bannaffe abatuba kuba nange gyenzira ssaawa yonna. Kubanga omuntu ne bw'oba ofa tulaba malayika ekukima bakadde bwe bakola ki ng'ojja ojjanjabeko omuntu ng'ali kumpi kufa era agamba waba taata oyo yafaga taata wuuyo oba maama wuuyo bazadde baffe be batukima nga okooye kkiriza okole ki obumule oyinza obutawona ne bakukima oyemefuna bulumi. Nebino ne batulimanga ebyamadiini nti malayika zijja enjonga byerajja kasasiro. Kati omuzungu ankima atya mb'oba omuwalabu anti bajjanga beeru kasasiro ebyo babalimba. Bakadde baffe be batukima nze era nze sitya kufa kubanga bwe naaba ntuuse kitange yajja okunkima yanyaniriza anteeka emmaka ge nnina okukola ki okubeeramu. Nze kitange yaŋŋamba nti ensi gye tugendamu ndala wabula olina okuba ky'obudde eno ku nsi ky'oba bw'oba mukulembeze era bw'otuukerwabulembeze tegeeza ngenda tuuka nno bagamba Swazi taata we yamuzaala akafaananyi wakalaba jemba olaba. Kati nze kambabuulire kino nze kitange yaŋŋamba ndi mu nsi yakusatu nava mu taata n'anteeka mu maama ne mba mu nsi yakubiri kati ndi mu yakusatu kati ngenda mu yakuna okitegedde. Era Pulezidenti Museveni bw'alekera ku makya Mukama n'amujjulula era agenda aba mukulembeze agatukalakata ku nsi ne muggulu n'eri kati bwe ntuuka ngenda kubajjanga kaakandi maama nkutidde era n'amiini kati mukulembeze bajja kwesangayo ne muzeeyi era ojja kwesanga ekikyawangazizza Pulezidenti Museveni ku nsi gwe yajjako yakyafuga gye tulaga. Kati kambuuze tegeeza bw'ova kuno ng'ovuga kigaali ne mugologera kivuga era okivuga ane mulwana ennyo mufe nga mukola emirimu emirungi era okivuga bw'ova ku nsi ng'oli mu bwamala era bw'okola bw'otuuka eri kyamiini ne kiggula automatically kati ofubanga nnyo ku nsi kuno n'oba w'amaanyi eri nayo bw'okola ki obeera w'amaanyi buli kimu gye kiri eri motoka buli kimu bw'ova ku nsi ate ovuze ku mmotoka eri tosobola givuga tosobola
oletse kagundi kalala nze mbabuulira badde sikamanyaako temutya kufa abula mukole bukozi obeere bulungi ne gy'olaga obeere buki ate ze motoka giguleyo ebekwettira ekwettire kuba n'eri ogenda givuga basebo ne banyawo tetujja sukkakaawo ensonga muzitegedde bulungi nnyo nga ku Lwokuna mubeere ekolayo Lwokuna bakyala mwenna babeetaaga saawa 5 saawa 5 ku makya anna mubeereko kacumbali byonna tugenda bitu saawa 5 nesunze nno nze kya misana kyaffe ne Jenosale ekyo gyera agenda bayita amusanyufu agamba oba lutuuka ddi tondeka ekyo nkyesunze ayamba oba lutuuka ddi ayaniza abaana ba mukwano gwe balina esala yamanya abayimbi 3 Kafeero basudde Sebatta n'ennyimba ze ziri mu motoka ze Kafeero basudde Jeno ye Muwoozi yali atandise okugoberera nnyo bano abasatu ba Kamiiri naye ate naye kati yakyukamu kati kadongo kamwa nnyimba ziri eza nnyimba ezo tezirekeka ne bw'oyagala sindi ne bw'oyagala kaloka siite era mu budde bw'eddembe oteekamu ziri oweewo mwoyo kale basebo ne bannyaba ensonga zeezo ebisigadde ndowooza leero tujja kwogera ku byakagato manyi kagato yakwisamu eggaayi n'agamba ne mu kuziika tewaliyo yakakkana talina byakukola tolina kyosobola kwogera ku ye yakakkana musajja wattu naye yali anoonya mmere ya leero kale nze sikyakolera mmere ya leero singa nali nkolera mmere ya leero singa bino tebituuse wano we biri kale tweyanziza basebo ne bannyabo mbeere bulungi mweraba